Azinakuma omuliro bagamba owomunju mwana n'owo bisegusi mwana kale olwaleero njagala okubalambululira ekimu bye mukozesa ennyo nga mbawe ennono yakyo ekigambo kino akamugwanya kyava kuki kyajja kitya ebintu bingi wano mu Buganda bikozesebwa birina ensonga kubanga birina amakulu gaabyo ne kwe byava akamugwanya akogerwako ke kayu oba akayumba kabula mu maka kubanga ekikuuma obuyonjo mu maka g'Omuganda ekisookera ddala ke kakayumba ke tuyita akamugwanya oba kamugwanya kuba kyava kuki okukatuuma akamugwanya mugwanya ayogerwako ye musajja eyaliwo abo abateeka emikono ku ndagaano ey'olukumi amanyiddwa nga Stanislas Kajugujwe mugwanya tumuyita Kajugujwe kuba yali yeddira butika era yali asibuka bukeerere Kajugujwe oyo ekibi kye yakola mu Buganda yayokya ekintu kye baali bayita nnende yali nnyondo eyaweesebwa era kyava sese naye yakyokya mu mwaka gwa 1928 oyo Kajugujwe Stanislas Abaganda bamunyigira nnyo olwekyo kye yakola naye yali mulamuzi era omulamuzi oyo kye yakola ekijjukirwa ennyo yakwasisa etteeka ery'okusima obunnya oba we tuyita obuyu mu Buganda nga akuba n'abantu embooko olw'okuba nti amaka g'Omuganda galina okwetegereza obuyonjo nga mulimu akanyaako era ebipimo ebyali bimanyiddwa ebiteekeddwako essira mu biro ebyo zaali fuuti 15 kwe kukayita ka 15 ne bakatuuma akayumba ka 15 kubanga bali bategeeza fuuti ziri ezessalira abantu ze baalinga basima ng'etteeka nti olina akayumba ka 15 nti asinaba kukasima kati nno linda mugwanya gye ojja kukinyumya ojja kutunnyonnyola lwaki tewakasima kubanga Buganda wonnera mugwanya yagenda nga atambula ng'akwasisa etteeka eryo abantu balina okuba n'akayumba ka 15 kale n'olwekyo okukatuuma akamugwanya kyava kukuba nti nno Stanislas Kajugujwe ow'e Bukeerere ye yakakwasisanga etteeka eryaleetebwa abazungu nga bagamba nti ddala kituufu musime nga mukoma ku fuuti 15 naye nga n'erya 15 nalyo bwe lityo bwe lyajja naye nga ekituufu akamugwanya eyo yennono yakyo bwe kyava akoogerwako akamugwanya ke kayumba akakyamirwamu ka 15 gye tuyita kabuyonjo kale nno mbawadde ennono eyo ate Stanislas mugwanya oyo n'ekirala ekimwogerwako kye kino ye musajja eyali omulamuzi naye nga tasekaaseka olw'okuba yali tasekaaseka ng'abamu bagamba nti talina nakisa kubanga mugwanya ng'ekintu n'ekiba kisesa kitya mugwanya ng'okubayamba okulaga nti asanyusa amwenyako bumwenya katono amwenyako katono okumwenya weewava nti n'omukeerere amwenyezza kye tuyita omukeerere okumwenya kitegeeza nti ekintu kiba kinyumye nnyo kiba kisusse obunyuvu n'obusufu n'obusukkulumu mu kyo oba kivulu ng'ekibaga nti bannange twanywedde omwenge n'omukeerere n'amwenya omukeerere ayogerwako yaani yoyo Stanislas Kajugujwe mugwanya lwaki bamutuma omukeerere kubanga yali asibuka bukeerere ebukeerere nga bw'onoogamba nti ono munnalukoola ono mulemeezi ono munnabulemeezi olw'ekitundu gy'ava ono munnabusiro kubanga ava mu busiro naye oli bamugamba nti omukeerere kubanga yali asibuka bukeerere eri musaza ya Ssaabasajja eri ekyaggwe kale awo nno kwe kugamba nti nno n'omukeerere okumwenge naye nga omukeerere oyo yayogerwako bambi abamu bwe babeera beebuuzaako nga bagamba omukeerere yaani oyo yali ani yali mulamuzi mujjukire nti nno Stanislas Kajugwanya ne Zakariya Kizito Kisingiri awamu ne Sir Apollo Kaggwa beebo abaaliwo nga abakuza ba Kabaka Daudi Chwa sajja abo bakola kinene mu kukuba oba mu kupima ettaka lya Buganda kyova olaba baafuna ettaka lingi nnyo mu Buganda ogende Bukeerere ettaka erisingayo lyabo ba Stanislas ogende no mu Busiro waliwo olusozi baluyita wava muno luli ku kizinga busaamu temulimanyi naye ettaka ddene nnyo izo ga ekizinga kyonna kya Sir Apollo Kaggwa era abaana be n'abazzukulu bali mu kweyagalira mu ttaka eryo abo ba Sir Apollo Kaggwa ba Stanislas Zakariya Kizito Kisingiri kale byafaayo bingi bibeetoololerako naye ekyo ky'omukeerere kyo kasatu kinnyonnyodde olwaliro kijje mu ddiiro n'agenda ne kiba ŋŋambye ng'emmeeme etodde
tugenda kufundikira wano kubanga Kawanko akindikira empuwa ku mutaliko ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa fe olumu tubivaako buvire tubibukako nga balungi nsiiti webuka ku ntunku kubanga najja kumala mulimu tagumala mangu olutindo lw'omugakkoba lwalema abazimbi weewaawo nange sigenda kwesaganyula nga azinaakuma omuliro oba munnange okwesumagira mu bigambo ng'omusagga gwa Nakkobyo kankomeko wano